All right, omukutu goliko gwa online media z Uganda atolu nakuluno olwokubiri tubana mangi nnyo amusenge jiro lyaffe okulaba nti gwe muna Uganda ali wano mu ggwanga lyatu Uganda ogenda maaso n'okumanya na biki ebigenda maaso mu ggwanga lyo. Sensasi egenda maaso wenjogerera kuva akulwokutaano olweri week gitukubye mabega naye nga nze kityo mutumba Derrick oba mutesokola Derrick wenjogerera bino nga nze ndi kinyana mpindi ne wano webatongoleza naye sijja kulimba sinaba kubalibwa n'abeewange oba munaye siri munayuganda ndaba bambuuka bubuusi ne bagenda ne babala abantu abalala ne bwe neetambuzatambuza mu kkubo nga njagala bambale tebakola ki tebambala so ebintu bingi nnyo tetumanyi sensasi eno kyegendera maaso n'okulaga naye nga ssente nyingi nnyo ezaateekebwa mu sensasi y'omwaka guno okuba nti nno babala bannayuganda okuba nti nno babateekerateekera naye nalabeeko ekintu ky'obulimba nti nno munaku bbiri emabega baakabala miliyoni ttaano naye bannabyofuzi ba Uganda wano lwaki mufeera bannayuganda mufeera ddala emisana ttukunga ensi naye neeraba wano olabira nti nno omusirikale avaayo n'awa sitatimenti ennene n'agamba nti nno munabyafuzi bwati ne bwati akwatiddwa ne munabyafuzi n'agamba sinabakwatibwa nako wadde zuno ndi mulamu nnyo ate emirimu gyange nkyagitambuliza ddala. Mutesi kwa Derrick yatudde okulaba nti nno akutuusaako sitoli eno ey'okukwatibwa kwa muganda waffe Nyeko Derrick yabadde olunaku olweggulo naye olunaku olwaleero Nyeko Derrick avuddeyo n'abisambajja n'agamba nti nno ye kikafuuwe tannaba kukwatibwako nga omwogezi wa Kampala n'emirwana amanyiddwa nga Patrick Onyango bwe yategeeza olunaku olweggulo nti nno omuntu oyo yabadde akwatiddwa. Omuntu oyo akigambibwa nti nno obuzi bwadde buvudde obw'embeerebezi yabadde evudde kuba nti nno balina ebyambalo ebyefaananyiza ebyamagye era emabegakaawo baalabulwa ebitongole bino ebyokwerinda nti nno essaawa yonna bajja kuba nga babanyiga empamyu okuba nti nno babasuuza ebintu bino ebyefaananyiza ebintu ebyamagye. Kino atujjukira bulungi nnyo Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali aveeri okujjukira omukwano gw'abangi yamanyiddwa nga Rita Nabukenya eyatomerwa kabanga lya poliisi ng'abannupu bwe bagamba bwe yali aveeri sayidi z'ekibuga naye munaye we yatuuka okulawunda about wawo ekyaliwawo ne basooka basiba jamu gy'oli munaye basiba Pulezidenti bintu byabwe bwe bamanyi. So olunaku olwo enkeera waalo omukulu amanyiddwa nga Fred Enanga yavaayo n'ayogera ku nsonga eyo era n'agamba nti essaawa yonna yonna kila muntu yote anaasangibwa nti nno alina ebyambalo ebifaananyizibwa ebyamagye oba ebya poliisi oba ebya traffic ajja kuba akwatibwa. So olunaku olweggulo twalabyeko awo nga baleedinze eki former offices ezaali eza NUP nga ekiseera kino baagala kifuula the school of leadership nga bashiftinga ne badda e Makere Kavule naye abajjayo ebintu bingi nnyo okusinziira ku mwogezi wa Kampala n'emirwana amanyiddwa nga Patrick Onyango ajja kwogerawo maaso naye nga katusoke tutandike bwe tuti then tujja maaso awo okufuna omukulu amanyiddwa nga Derrick Nyeko MP wa Makindye agezeeko okuba nti nno atulambulira ku nsonga ey'okuba nti nno lwaki abasirikale babadde muleeya ne mu byambalo ebyamagye bazze ewuwe wa mukyala we kirabo ne bagezaako okwaza ebintu ebyenjawulo era okusinziira ku mukyala wa Derrick Nyeko yavuddeyo n'ategeeza nti nno baatutte ebintu bingi muli attires ze bakozesa saako ne boots oba n'ebibuutusi ebyo ebinene okulaba nti nno byefaananyiza ebintu ebyaki ebintu ebyamagye naye kasooka tutandike n'omukulu eyabaddewo ku ssiini ng'embeerebeza eno etandika oba embeerebeza eno ng'ebeerawo katugezeeko okumufuna waneeno mu ddoboozi wano nga tweyungibwako ku byuma byaffe bye twaleese okuva mu ggwanga ery'omu Australia. Omukyala yabituweereza weebale nnyo weebale ddala atuweereza ebyuma kakongoliro kafumula mpawu so tugenda kuba tuzoganya kati media nayo etukole ki nayo etwasimule bugoloka tugezeeko wano okukonekitinga tulabe ku sitoli eno nga bwe yabadde omukulu ono yayogedde atebwatyo ne bayimiriza oluguudo eri ne basalako oluguudo neri ne basabako oluguudo ne babawa nga tebakyakkiriza muntu wa bigere oba mwana muto oba muki
na ita wakati nze nganze mbade wanono nga nyimiride wali eri olumala bye nyimirira mu wali eri nga makanda be katoluze wano bade kone chimotoka cha fire na kulika madara ne bajja ne basala eyo kufulu awalade okufulu ne eyo kufulu ndale eyo tutaddeko ne bakwata ne bana ne bagera ne babuuka eri ne bayingira ne basangamu omuntu baddemu abakuba mulimu asulamu bwebamusanze mufe nze ne netoloola wali eri waliwo akageti kali akemmanju ne bakakuba nako ne bakamenya ne batandika okushekinga wenze obedda nnengeri wali mu kushekinga ebintu mu kageti kali akatono. Ah, bwatu wabadde omukulu yabaddewo onako yegulo nga balumbye ofisi za NUP wali okulaba nti nno batwala ebintu byefananyiriza ebintu byamaji omukulu bamuyita Regan Kabanda omusajja wa NUP nnyo nga yabaddewo onako olegulo era agezeza aka omudio ng'oyanga kuganti nno basaze ne basala kufulu ne bafuna akadala kwa akadala ne balinnya waggulu ne bagenda ne bagwa munda ne batandika okufuuza ekitebe kya NUP kiri eri wali kamocha akibagala okufuna the school leadership school of leadership okulaba nti no batambuza ensonga zino eziba zigudde mu bintu ebyobufuzi so katugezeko kuwa odio w'omukyala amanyiddwa nga kirabo ono nga ye mukyala wa Derrick Nyeko no nga ye mukyala wa Derrick Nyeko katugezeko kumukuwa naye atulombogere ebyabaddewo olunaku olweggulo niwange nti no z'abasirikale these jungle boots ne overalls zino zebakolera mu field ntino ya counter terrorist bazambala ekiro ne batta abantu so ne ngambo yo musirikale that's really a huge word racho boyogere ekintu kyokutta abantu. Ah, ndozo umuwawelideko oye mchala chirabo mchala wa Derrick Nyeko agezako kubanti na atubulira abichie vya badonga basirikale bagezako okulumba makaga abwe walieri okulaba antino bafunza sakono kutwala ebintu ebinjalo katugezeko okumuko ongelewe katono nyo wetuti so ningambo yo msirikale that's really a huge word racho boyo gire chinti chokuta abantu for him he was on a mission to insert something that he didn't find. Ah, bwato bwabadde omukyalo oyo omukyalo wa Derrick Nyeko ng'agezaako okutubulira biki ebyabaddewo ate olunaku olweggulo nga kiteeberezebwa nti nno bakutte bawe Derrick Nyeko naye olunaku olwaleero tugenda kuwa gundi ya Derrick Nyeko speech ye waliwo abadde wali ebyemunyonyo ng'agezaako emiyenga ng'agezaako okubyegaana byonna byonna ebyabaddewo olunaku olweggulo nti nno yakwatiddwa okusinziira ku mwogezi wa polisi ne mirano amanyiddwa nga Patrick Onyango naye katugende mu bite yono omwami amanyiddwa nga Lewis Rubongoya Secretary General agezeeko okuba nti no alina byatugamba asaako n'ebintu ebyenjawulo byebatute katugezeeko okumukuwa bwe tuti tetunategeera kiki banoonya kubanga ffe tuli kibiina kyabyafuzi ekiri registered mateeka tetusuubira nti tuina ekintu kyona kyona ekimenya amateeka kyetubeera nakyo era tubasuubira tunyonyola ki kyebabadde baliko kyebabadde banoonya. Ah, bwatyo bwabadde amanyiddwa nga Secretary General Lewis Rubongoya nga agezaako okunyonyola on medias Uganda anti nno nabo tebamanyi kiki ddala ekyaviiriddeko embereweza naye nga bo muno ebo beetegefu okuba nti nno batwala ebintu bino byonna byonna maaso ng'era tebajja kusirika okusinziira nga byonna byonna ebyabadde naye katugezeeko okuwa omwami ono amanyiddwa nga manyiddwa nga Patrick Onyango oyo omwogezi wa Kampala n'emirwano naye alina bye yayogedde njagala omukootingewo bulungi nnyo alina akagambo kayogedde nti nno omukulu amanyiddwa nga Derrick Nyeko MP yakwatiddwa n'omuntu omu naye olunaku olwaleero MP Derrick Nyeko ngawa speech ye ku biki ebyabadde olunaku olweggulo ye agambye tannabakwatibwa nako tannabakwatibwa nako awo njagala mumanyi awawe tuli na kike tuzaako awati omwogezi wa Kampala n'emirwano bwe yayogedde ku kiki ekyabaddewo olunaku olweggulo mu Kampala n'emirirano Patrick Onyango oluwaleka okusaggula bonna akofiisi za NUP naye abantu abasinga baganya okuwuliriza nga balowooza nti tusaaga busa leero tuvuddeyo okutandika okujja ebintu bino mu mikono gwa abo balina
kabateka akobibira nako lero twagenze kamo chao mu office zinsimu tuzulayo ebintu bino bibaddewo bingi netukwatayo omuntu omu eri mu saidi ya katwe waliwo omubaka wa parliament netugenda twagenza mu nyumba ye tusanga ebintu ebyo ebintu bingi gye twaggyeyo ye nga honerebo Nyeko netumukwata. Ndoza muwulidde ye nga honerebo Nyeko ne bamukwata. Ndoza mukabula bulungi ye honerebo Nyeko nakwatibwa. Naye kati njagala muwulire sitori ya honerebo Nyeko ono ng'awakanya ebya Patrick Onyango oyo okuba nti no yamukuta olunaku olwego. Ye abiwakanyiza agambye nedda kikafuwe tebanaba kunkwatako balimba, kikafuwe tebanaba kukola ki kunkwatako balimba. Kangezako kunonyeza sitori eno wano weeri wano nayo inagitadde wano makayivu yaffe wano wano kono media Uganda yino nayo maze okugigwako akangezeeko kugikuzanyirako wano okusinziira ku Derrick Nyeko byayogera nti no yitanaba munekwatibwako tanaba kwatibwako era mwena abungezewa nti no yakwatiddwa onako olweggulo mulimba byonna abyeganye ate yonna n'abisambajja. So ka tugende tumuwulire ate bwe tuti. Naffe bennyini tetwandyagadde bakyala baabwe n'abaana kuyita mu bakyala baffe n'abaana baffe. Mutabani wange bangambi yalabye abantu nga 50 bonna bonna nga bajjudde n'atandika okukaaba. Omwana ow'emyezi 7 baba basobola omuteekako ekyentiisa. Ife nno ekyo si kyetwagaliza famire zaabwe. Tetwagala bakazi baabwe bajje babasange mu nyumba babafukamize olw'okuba nga balowooza omuntu omu agaanye okulya ssente zaabwe kati bayinamu paka bukasi. Twagala okakasa eggwanga nti kuno okutiisibwatiisibwa kwe tuyitamu n'okukangibwakangibwa n'emisango egyo gye tusuubira gye baagala okutugattikako egyeyoolw'ebyobufuzi tebigenda kutukanga era kutujja ku mulamwa gwe tuliko gwa kulaba nti tukyusa gavumenti eno mu mirembe. Comrade Hassan ayinza okuba inayo kyagamba. Njagala muwulirewo bulungi, njagala intervene mugiwire bulungi. A bad morning for Ugandans. My name is Kimwanyi Hassan, the member of parliament representing Katuruntu South. I'm here to stand in solidarity with my comrades. Muliraba bulungi nyawo. Especially on what happened yesterday when we saw military raiding his privacy, his house, looking for guns and military clothes. And maybe other army things. Very unfortunate. If there was any doubt that we are still in a military regime, this is clear evidence that no one is safe. They are going to come to your houses, they are going to plant guns, they are going to plant everything they want because you have refused to give their money. Very unfortunate for our country. As leaders, we detest these activities. We all know that rules are rules and rules must be respected. But if you are having bad rules, no one is going to respect these bad rules. We cannot expect government. If they want Honorable Nyeko Derrick, they know where to find. You cannot raid his home, his privacy, his wife. I mean, really, as leaders, we are waiting for parliament open and we present this matter. We ask questions to the government because we need answers as to why this barbaric activity happened in the house of the Honorable Nyeko Derrick. Uganda.
erinnya yenze kirumira Hassan tukalidde nkikirira abantu abeegattamu olunaku lwaleero ndi wano ne comrade munnange Hon Nyeko Derrick okumugumya n'okubeera nga ate twebuuza ebibuuzo ffenna lwaki kyetu mu maka ge ffenna tukimanyi bulungi nti bino ebikolwa byaliwo mu biseera eby'ekiyekera myaka 40 tuseevudde naye ebikolwa byebimu bibikyagenda mu maaso nsuubira nti baakikoze kubeera nga bamutiisatiisa oba okulyawo okugezaako okubeera nga bamukomako mu bukulembeze bwe kikola kya butiitiizi era tukivumirira bukulembeze bwe kyanaku nnyo butiitiizi era tukivumira abali mu gavumenti bagoberera amateeka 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 era tulina okugakubirira wegaba malungi nyata amateeka mabi tetujja kugagoberera tujja kubeera n'empuku nyingi nnyo biteekateeka ebyo mbateekawo bw'oba onoonya Nyeko Derrick tomunoonyanga munyeera is a member of parliament right to the speaker of parliament nti njagala Nyeko Derrick ombaka wa Makindye tasobola kukula naye bino ebikolwa eby'okujja mu maka gaffe nga mututiisatiisa tetujja bitya tujjagenda mu maaso nga tubalaga ekyokukola waffe kitwagala kukomya ebikolwa ebyo ebyekiyekera yensonga lwaki twagala okubajja mu buyinza so bantu mmwe byonna gye muli mwebereremu ate ne bakomuredi mwena abalimba kino ekyatuse ku Nyeko Derrick naawe kigenda kujjewuwo why Because they want to intimidate you. Use it as a tool to intimidate us. But as well, we have seen those artists and support the NRM government put on typically army uniforms, and they move. They are moving on the streets of Kampala. No one touches them. No one questions them because they know that they are supporting the regime. So literally, they are above the law. So government cannot come out and claim that we put on army uniforms. These are not army uniforms, we are not intimidated, we shall be ready to face the law. But as well to find Onyango, maybe Awo njagala owulire awo wali akanyusike njagala owulire. Awo kwa find Onyango. Nyeko Dennis, he should prove to the world which Nyeko he has. He does not have Nyeko Derrick, I'm in my home, and I'll be ready to present myself anytime the police writes to parliament and they are welcome. We can come and we have a cup of tea probably, but if they do not come with proper summons and if they have not summoned me in the proper right channels, then they will not be in position to take me. We shall not fear them. I'm heading to the constituency. After then I'll be having an afternoon committee at parliament, so I'm still going to do my duties normally. And I wonder which Nyeko they are having. Probably Afande Onyango after here is going to come out clearly to explain to the nation where and which Nyeko he has. Yesterday at around 2 in the night, I also got phone calls that they were trying to find ways of coming into my home. That I had forgot. Yesterday at around 2, they were trying to find ways to come into my home, and that is why I called a presser today to make sure that the world knows I am not arrested. If they wanted to come and harm me and probably arrest me like they have been doing, beat me up, I think the world already knows that we are fine and we are still going to the field to represent our people without fear. Bwatyo wabadde member of parliament amanyiddwa nga Derrick Nyeko nga agezaako okujungulula obulimba obufumbekedde mu ba police aboogezaawo ab'enjawulo. Omwogezi w'eggulu yabadde Patrick Onyango amanyiddwa nga wa Metropolitan. Naye nno ebyayogedde yagenti nti bamukutte.
kutte ndoza mwamulide ko ali mudobozi lye ngagama ati nobamukutte naye okusinziira ku Derrick Nyeko agambe eta nabakwatibwa ako ero nako lalero agenda kutandika okutalaga saako n'ogenda mu constituency ye ngagezaako okubuuza ku bantu ndoza mbiwulidde abantu abasinga baba balimba abantu abasinga baba balimba waneno na FM naye wanakona media as Uganda tugezaako ogakuwa gonanga begali naye nga tubagambe ekigambo kimu babiri babisatu anti no munonye ko kusalongola kwata namba zimu nabayo ku screen yao ekintu kiberenga kitita butisi tulabye nti no gwewe nawe nayagala okuyambibwa mundu adde ezenjawe zola abawo wansawo mukubireko ku namba zimu nabayo ku screen ekintu aberenga agezaako okusimaliza liza dala sako naba kaisola bo products nga nabo bazze okulaba nti no bayamba bannayuganda mu abatawanyizibwa mu nsonga ez'omu kisenge eriggwa omwami asako n'omukyala balina bingi nnyo bye baleese omukyala oyo munoonyi okunaalanga Rebecca ku not msavunotiemu mwenda mwenda mukaaga bina ekintu kino abeere nga akimaliriza ddala bala kabisa mtesokola Derrick nkomye wano aye tujja kuddingana ne stories nyingi ezijja kuba zizeeka omaaso mubeere bulungi. Mira va.